Era kubaka te baby dewo babanga afudde muganda wanga abayimbi bazi bafa mu mfa ibweti era ngira ba accident nze ngamba abayimbi bale kisingo baletere eche eyembera baduka nnyo bavuga nnyo bavuga speed babade mutwa kiro anti katolaba katolaba ze chengamba abayimbi singa babanti abukinga anti abukinga kugenda kuyimba na bookinga anti show zinga zili nearby nataka mate no eri soke eri Kampala ateyo kubiri eri Jinja ateyo kubira eri Mpelerwe atenda eri Masaka ebyo biba bigenda baletera buzio sina chindi bagenda gano nezi basho nyenje tali kulisimansi obate tali na kungo kwele kankubulire nze nina emotoka yomimbi omje natulamu singa nakogera linya lyo kozi mkwanu kwanga natura mweli emotoka but I was like bana ngeri motoka yali eduka nenge chimu kujiriso okuduka nnyo ayagala kuwasaganya shozo na nesi mayiru wacha abayimbi bafudde nya accident kubatu batusubira nti bagenda kufa sirimu na yate sirimu eri adala kasile kan kubuli abayimbi begatta nnyo katika nkubulire abayimbi be Uganda bano kibasinga okutya sirimu O Uganda notili muimbi asola kwa kana muntu ngatamukebeza yes kati mukuru chopo tuyamba soko galeo wano sound alimekola chini alimeku yingira oberenga kubira bireyo na ye abayimbi kyesobolo bagama nti bananga abayimbi mukendeze speed banange obo kitegera kubaka tigobolemwa bobale mokukona era gwo kona yes bobale mokukona gwe mateko bo ino kona kubaka tolaba baby deo bagama yayingide mochi mu maguru oso se gamba tractor yayingide tractor yabadeso banet yayingide tractor yayingide maguru 10 yayingide maguru 10 mu mipira munda yes olaba eshintu echo kata tugamenti yabadde ku speed nga tamanyi ndo waliyo ne moto kayo nejja kushegera enaku zine moto kaze nene ezo zi maguru 10 zitambula nnyo budde bwechiro nawe kumata zibazi swamba lutu ziba naye bayetani na munange no budde okimanyi nawe abera abadukira ku speed nga manyi sawe zo tali muntu no mwakola chi nga speed ya ili naye kitufu tatumanyi sawa mmekaze ya Nye wa mba gamba Banga mbe zabade sandu zanga muna anogwe chilao Saa mbaga ya bamutute mlago Nye tujukila ni no mgezi Moses Radio Weyafa Moses Radio yoyafa Baga abanebe abadi wabaga mbambu Yafira kusini Mbamutuwala mudwali Yoyokumutu sa mudwali Nye Moses Radio tiyafa kabenje Ati ode tiyafa kabenje Nesi na yeri accident Na yeri amanga accident Wabaga mati Webaga manti ya fude, baamu kubye, baamu kutele, baamu kubwa wei chigwa Mbuli ya mkwa tabu kwasi na mbao nga kwa wei chiteleke Itumini zinakoka hali kavenje Yes Mshita gira Bekaba antika hali kavenje Moses Radio na ya famu mfaye mu ya accident Ya accident Biali wanontebe kubale mu Neba imbi, ama imbi ya bisele bisinga bajira ba ine fujo Katibu bala uwoza ntibu mbamu imbi Nti bulichimu chivachange Mshita gira Na chinu cha Moses Radio yetu chogere kwa chitu changa chalinge chipange Akati nino msajja, walo msajja kwa tuwa jakao interview kupapazi Ya tugamba Moses Radio ya Fabia Abufuzi Mfaye ya limuwe vya politics Chovula wanoe babi na onyeleze nyo Babi kumia mkubo wabage na anga mkoti newe uba Koti neko mekeza ngomisange kukoseche Anze bangamba ku information ya muji na manye anganze Mbu yali agenze kulaba nyomba ye ntele Nida Nga bali mkuzimba Nga agenze kulambula yuko alabe batakuwa kulaba kie milimu Navy Sigade. Katibu Bwatuka kunyomba sinda kutumalize. Bwatuka kunyomba nga abazimbi tibali wonga bali mukifu nga bali mukifeche mwao kubala. Katibu bamulagirira na agendawo. Kati mukugendawo kati ngabo manya abayimbi nga batusa abantu bachankalanya muko. Okuchankalanya muko mbeerawo. Kati awo ndoweza baye gamba kigambo kibawunsa awo ebyava osina byo yava. Nera gamba Washington. Yaliye mabega ya manya ako engeriro gye yafa naye nti bamutwala bamugamba gene mu koti awo obujulizi gai na gana kitegera era musanya nachikatiza nga tugamba Washington amanyiko kufa kwa Moses Radio yes naye era sawa zino nga fa bamawulire tunoonya Washington naye atubulire kiki ekyaliwo
kubajukira wiki enaku zino bayi lezo za tulimu za nyine twajukira Moses Radio Moses Radio yani gulo twabadde wali ku Silver Silver back launch machine Silver back launch machine nga tulimu neba kubireze bagende woko banyoka bia eh banange mugende ka okoteero bulungi bubera wawo Silver back launch eri ya machine the second eh gwaine motoka yonge dugala ni motoka bazo lokuisa akuba kuisa akwao eh okay byone babikola kati awo nyine wetu abadde yesterday nga tuli mu kusere batimbe batia batimbe timbe ifana bya Moze Radio yabadde obinji nnyo buli kimu kyabadde Magda wabadde wabayimbi banji bayimbi ki wabadde o Jose Camilioni wabadde o Mimbi Palaso Palaso ina night ku aina on night unako si Friday eh abera one night ku every Friday eh ina chemanyi si lero lero chemanyi lero akomeka lero Friday eh banange balandirodi banange balandirodi kati bali mu kwestwant kubanga babe miezi jaweddeko ali banange baina era bayinyo kwenzire wange banange kati ye baby dewa namanya na masanyalaze baby dewa nyage lusasura bya badaso baby dewo era ino kubanga abade under management asubi anti abade ne management yonna baby dewo no mbadde bina bina byagenda ne biyeya ula ya mbadde mu manyingo muyimbi ne baby dewo bade sim following anyu ne mbadde manyingo muyimbi kubam yayimbe akayimba kawanga yogera kawanga naye akayimba kakwata kadongo kamu si kadongo kamu yebera bandi eh live band eh bino bya igozi bino bya bino bine bina bine bya igozi byo bado bayo igozi ne abadabuze abadabuze mu ya mami sigundi bajita bate yo bandi ya misachi eh gundi ya igozi Ah, waliwo igozi we yavao ni waddawo ekirala. Nadda yadda gundi cheyo nji jijukide. Golden band. Haba demo ebe bikola. Neba jigalawo. Ati neba jigane. Baga nakwatagana. Ne cream production yenda baba jigala. Baba boss wa cream ye bagamba yali nga yegalobo. Ah, nenga banne che motera bila mugende mu subscribing ku channel. Bajita Entebbe Express. Ye singo okuduka Kampala wano nemira ereta ebintu ebyenjawulo trending stories bwina kwatagano ku bayimbi entambula y'ebidduka ku nguudo ate era msubscribing ne Tales Media msubscribing eri YouTube edduka speed nange sigira yayiri atenga wakajitandika eri nakanika ne eri bwana eri mba subscribers bameka sazi negenda mutwalo emazeyo banga ki Tolimba abantu miezena. Yes. Emiezena sija kulimba. Okay. Nenga bana yim subscribing, I'm liking it. Tubenga tuchawongera stories ku stories. Ya bina tukina kwa tubiba tusako ya baby. Nenga bana tukiriza okula ku baby dewe mulago. Bajja tukiriza. Ba olusi bamanyo gana. Emulago. Bajja kukiriza. Yee, baby dewe lwacha abasinga baganda abade musawo muganda. Ata kawanga. Ati ndinako baby dewo nenda sikawanga. Baby dewo engeri jabade yeyisamu. Kati nga yeyisamu neyisa zineza basa ninduga. Asa ninduga ya chikuba. Era kati baba obano chimanyi nti osolo kutegeka asa ninduga wantu. Nga ku poster aliko muna ajikuba na ajijuza. Kitufu. Kati olaba asa ninduga. Ne baby dewo. Babadde bali mu organizing gundi bajise bajita culture. Culture festival. Yeah. Bali mu organizing culture festival. Nasa ninduga babili. Nasa ninduga. Asa ninduga naye yakisinga mu mutwe. Niki pilanti bantu basaba abesa abasaula saula aba. Abasamize. Ndoga mu Uganda. Wali wo government musabize. Ne wabera wo teyera guza. Ekibuzo kiri nti asa ninduga ateke bambasaba baganda oba just wa promoting bya buwangwa promoting abantu bachawula. Promoting culture. Kuba asa ninduga yavayo na gamba nti yabaye na gamba nti nero katonda be musinza nabo bayina bakatonda babo bakatonda babwe ne tumubuuza be baliwa na gamba goli muganda ebyesabo ebine bye buganda obirese oli mu kutendeleza katonda genda mu church nenga ne katonda owe uganda ono owe buwangwa yes tumwerabira musamire kubese okusamira cha tutonde bwanga faba na Uganda yes wakati waliyo ensezi muze tulaba kati nga India ini ya waliyo katonda kuba katonda fenali omu neba ine bitwe bebasinza anti nebo bujjaja neba ibegamba ngeri bumbe nebizwe bisigalide neba ibegamba katonda nga wachali awo katonda nyamba nembiro kwotadde nembiro kwotadde
Nyeze nakira bantu buli omurogo siko na buli omurogo nga katondo cha musaba oshimanyi bali yaba ono Yesu ngalwa kibaga manti akula ya roga Situfu wali abantu nga bayira eri ka Nyeze zikiriza mu byo buwangwa kubanda aba bya cha nono echo ebyo buwangwa mbasifu se murogo ni wabula mbanzi kiriza anti ebyo buwangwa je biri ato bokiriza mu jeje obuzi mwesi banye bi mwesi banye mu bintu bya bazungu ebintu bya bazungu ole bayira eri yedini je badabadi oshimani era basina abazungu ebaleta bya amadini mu gwanga ebaleta dini ya bakatulisi ate gamba nga nabazungu benyine nyi bayine ebyo buwangwa byabo Yesu ngalwa ki omuntu bwafa bamwocha bwocha abamu bawocha bwocha ne bayiwa ku mazi tebasinza ntana wabula bamwocha ne basigaze vuni bayiteeka mu bugundi ne babute ne baliteeka mu bucupa anti bagamba oyo muntu afudde ebawa ifuse abafu sempe naye ekibuzo kiri nti ekibuzo kiri nti lwaki abayimbi bafa nnyo accident anti chenda kugambye mabega konti abayimbi okufa accident they overdrive nenga ha nebiragalalagala bakoyesa nye biragalalagala abayimbi banywa nye njaga kye kisoka kagamba ebalero kuvuga ekyo kubiri akakola bakalia zochimanyi nali manyi nganchali mutonti buli afuka selebo abayi no smoking yes nali manyi buli afuka selebo abayi no smoking ne wali ali musake yonga tanywa njaga ngatanywa mwenge ngakola yes bali ngani ninayo mvuka ameta New York simula ah New York tanywa mwenge takola chini yayi nechi mukubako chichi wano ayo sha butonde atakatimbe chakwa ayo sha butonde kubana we mwenyini ochikola mwefwa ne kama faza ebidia na chikola leba ne faza na ba brother bo nabo ba ebidia ne ba ni antu waliwe chisuka bahao ayo chisuka chitya echo reshiri kwa dictate oyo mwana mlenzi ze mwanga omaina nacho chikacha kitamizo enzo kubanga ochikola zedina kwa dictate abayimbi bemmanyi ngabote batamira tebako ne sawadde akakuba naye nga bambi kukyaba kyala balimo bona abasinga obwo ne mu igozi muno katono nya bakozesa ebitamiza ebyo bayida igozi abana ba igozi naye dansolo abashimba kalungi naye ateekawo olabe kitabo ateka spice kitabo china njui mbiri china apa kava ne lo kava kati lwaki omuntu taba na side bbiri soka le munanga abayimbi banaye mukome okunywa ne muvuga ne wankubadde sigama nti oba ono yabadde anywa obaki naye mukomye overloading ku mitwe gwe mulamu ogusooka ogwokubiri ebiragalagala amayirungi malungi kuba gonze ngalya amayirungi tegajira tegatamiza tegaina buzibu gatamiza simanyi gakuba munenge nga just obera just ape waze manya nzinalisimanya by the way simanya amayiro jigatamiza na ye ejidwe chitamiza abana basinga batambula ne bintu mu mamotoka anga tuduka embera bweto bwebadde baby day obambi afudde era tugenda abasobodde wasobola kuita ke mulago no belanga mulambula koko atera nawo asobodde osobola gende na bingo mu makage no belanga at least ogenda nokola ki ngo manya che tugenda maso no manya updates ezenja ulo atera na fatu tugenda kuba tukulaga wano ku media ezenja ulo media ezenja ulo teo media zi Entebbe Express ne Kist TV ngalo ne SATV media nanti banzija ko bulango Atiraji. Eri mba subscribe 12,500. Ubo watekayo notes. Sasa atekayo notes zizo nazo. Nenze banga mbanti. Banzi jako bulango. Bampeleza gundi nteke mu verifying gundi. Verifying gundi. Chi nteke mu pini. Baweza pini mu gundi mu banka. Njiteke mu. Nesiteka mu budde. Ni babi jako ye. Ate bade bampe banga ya miezi ndo zange 5. Kuwa bafira obaki za demo bu. Era kati ngenda gende wa Tony Kaftoni abelenga abinzujuliza ko. Nenga. Nenge era bambi tusiga tugenda basi mulona ko lwaero. Kuja bafunya ya. Tugenda kuba tubalita story ezenja ulu. Ezikwana kuba yimbi. Ebiise mu week. Ebiise mu week. Ngaba ka ne mwana tetwagenda kuba Katarina. Bakatarina. Katarina neka Katalia ni kando. Katalia. Katalia ni kando. Ese singa baita Katalia. Mbadde mbuza anti. Katalia. Katalina. Katalia ni kando bambi dai baba postinga. Bana ba walabo. Eh abo ba girls. Nenga nze nabwa emabega kawo nga bakatandika navayo ne ngamba nti
abasajja temutwa ulira abana bano kwatu zetu laba group ezenja ulo ngazao kanalo abasajja kati bola ba obsessions ba obsessions yeah nebo kibine cho chirinde onyo Bruce Reese bonne byaba okanya ne byaba separating sa bali basa yeah shiba sichi yali mwe cha Bruce Lee shiba yali mwe obsessions yeah yes shiba yali mwe obsession nene era na ye I never atasha kwatagana nawo webyo ne chiva kucho kubera nga bana bola bafuna nyo obutakkanya obubera awo obutakka ene dola bae bali omusajja nga bamutegeera nga mbono gaga nga yakuwomera yeah nga katika nga wona bane gaga nga aneka na akawala nika kwatira ko omuntu yenna muta nenga sente kye kikulu bannange sente kye kikulu na ye bambi obuwomi busukka nayo lina kati nze nnaga yiwange nga mukwano gwange ne bwamulya sifaa kitegeeza abata kuwa sente anenga se utampa ne kibuzo kiri nti lwaki abakazi mwagala nnyo sente ha bana nyi no mwana ya e yansiri sizza sene atajja transport abachara twagala nyu sent onda bidu na nyumba jo sura mo jipangisa wawazi njipangisa landi odi otakusala sent ne gwe tokola anti landi odi wabaku kati landi odi otakola sibi yango na inzo obut twinzo obutafuna kitufu naye nga gobali bakuddeko transport nze ate kyantu useko omola na atajja kakati emboze tugenda jeta mu full swing emabegako masawo gwe bali bakuddeko transport ne ya musaba lwaki omusaba notokola ki notajja atetole mu katuno tukome otubadde ku entebe express atenga neri ku Kiss TV tubeerayo ne ku Teos Media tunazitambula bulungi kusitoleza enjawulo kiba kibozibozi msubscribing mu liking mu sharing mwe bali nnyo atera muite ne banna mwene munnaite munno ndio kulaba video yena katolo mkatolo tukomeo.